Ompira gwolo ayete gubadde mwangu kubanga isokera ddalo mpira tubadde tusambira ku kisaawe naffe kye tamanyidde tubadde nga abali abatali waffe wadde tubadde waka nekinyambyeko kubanga tubadde ne bafanzi bangi nabye kyawo ne beegattako mpira ntusobola guwangula ate abalenzi bagezezzaako nnyo okusambira ku byembagambye mpira gutambula bulungi abasambi bali talented balenzi batono ne balenzi balungi nnyo kubanga mbadde nabe nakubiri zokka nesobola obajja mu kyemba gym ku Sunday ndi ready era ngenda kusamba mpira nga manyi nti no mpira ogwo gwakufa kwokka sikufa na kuwa.